Ate mwatubo abanupu bachari momaziga olo mchala amanyidwa nga Sauda Madada. Abamu batandiseda okubita mbuza tyo mchala Sauda Madada ebyaddala yafude oluvanyuma ate olo kubwa amasasi agabade amayitirivu nga addu kama motoka ye ngera poliisi emutwala emisinde. Omuchala ono bagamba amasasi gamu kuteko eranga achigambibwa kubanti abamu bagambi yafude nenga ate amazima matofu si kituufu. Omuchala ono achali mulamu yadde amasasi gasobodde okubanga gamukwatako bwe yabadde mu motoka. Reports nyingi nnyo ezifuluma ku muchala Sauda Madada tetumanyi lwaki abamu bagezaako ziteekamu confusion nenga okusinziira nga bwe kiri omuchala ono kigambibwa okuba nti okusinziira kubamu abaleeta amawulire abaleeta amawulire aleeta updates kubanga story y'omukyalo ono tennaba kiriya bulungi. Bagamba nti yadde avugira ku one way, yadde avuga ku one way, mu kuvuga ku one way n'atomera owa boda. Mu kutomera ate owa boda poliisi n'etandika omugoba, mu kumugoba nagezaako okudduka emisinde olwo ate ne batandika okuba amasasi. N'ebino byonna owulira nga tebikwatagana, omuntu avugira ku wanuwe ate mutandisa omugoba, mu kumugoba ate mukuba amasasi, olayira ddala nga tewali pointi gye bikola. Naye nga okusinziira kati ku mukyala nga Rita, omukyala oyo Rita kagwa blogger yadde wa NRM, oba obisuubira ebintu ng'ebyo oteekawo embeera nti poliisi yadde ekola omulimu gwayo kubanga ate mbu yadde avugira ku wanuwe n'atomera ate owa boda n'etandika omugoba emisinde olwo ate n'etandika okuba emmotoka y'amasasi nga naye mwali olwamaze n'apaniki nga ate n'atomera ababooda abalala ate olwo mwattu ne beeyongerera ddala okwongerako zimagaziini batere bamumalirize nga bakubira ddala amasasi ebyaddala. Manyi abasajja bano babakwasa emmundu ez'entalo zi AK-47 oba AK-47 kati nga kubira ddala amasasi okukakana ng'ate omukyala ono akwatiddwa. Mukwatibwa abamu bagamba bw'ate yatabuse nnyo yadde nange. Amawulire gano tukyalinze source entuufu tutegeere ebyaddala omukyala ki ekyamutuuseeko kuba basinga ga reportinga ba NRM ate galina okubaamu side endala oboolyawo oyinza obutabeera nnyo konkushuwa ku ggo. Amba gambye yeyambudde yenna n'atabuka biki bintu we bityo byebiri ku side eyo naye nga kigambibwa kuba nti omukyala ono ye fege tufuna omukyala ono waali talina buzibu mulamu yadde kigambibwa kuba nti amasasi agamukutte embeera mbi nga ye. Naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.